This time ndowooza mwenna mumaze okulaba amawulire agakwata ku basambi b'omupiira abava mu ttiimu eva mu ggwanga erya Israel oba eva mu kibuga kye bayita Tel Aviv mu ggwanga erya Israel ng'eno ttiimu bagiyita Maccabi nga yabadde esamba ne Ajax eyaba Netherland oba Abadaki okuva mu Amsterdam. Okay, so bagenda okusamba omupiira. Aba Israeli nga bwe mubamanyi bagenda bakola effujjo lyabwe. Bakola effujjo bajja amabendera g'abali ge batimba g'aba Palestine, bagenda bayimba nga bwe balina okutta Abawalabu nga Abawalabu bwe balina obbamaliriza nga IDF weekola omulimu omulungi. Kati batuuka mu kisaawe bateekawo moment of silence. Omanyi mu Spain oba bateekako like amataba gabadde mangi mu Spain mu America wa amataba okwetooloola ensi yonna nga bateekako moment of silence abantu basirikeko a moment of silence basabire ku bantu abafiiridde mu Ghana amataba zi hurricane zibiki abayaaye nga balowooza nti bataddewo moment of silence okusabira aba Palestine nga basigala baleekaana bano abantu nga bagamba bano bantu ba kikaaki. So okuddayo ewaka ka video akamu bagenda waliwo ne ka video akamu we batomedde bayidawo omuntu bano abantu ne bagamba nedda. So the altercation oba okulwanagana kwavudde ku kuwujjayo ku kuwanula bendera okitegeera kuwanula bendera z'abali na kugenda nga baleekaana there's genocidal slangs mu ggwanga erya Netherlands. So the Dutch were like, we are not going to put up with this shit. Okitegeera they decided that they are not putting up with this shit. Ne bagamba naye zino embwa zirowooza ziri waabwe ne babakubamu. Naye kigambibwa nti abantu 3 be baalumiziddwa bali mu ddwaliro. Good enough naye nga abalala babasekudde. Ka video kenva okuteeka yaawo oyo Muyisirayiri munnamagye onfuna bulungi abadde azze ku mupiira kuwagira ttiimu yaabwe yaba Maccabi. Naye nga ekisinga okwewuunyisa ensi yonna nti gavumenti y'eggwanga lya Netherlands ey'Abadaki yawagidde Abayisirayiri neegaana okuwagira bannansi byayo. Does this make sense? Gavumenti y'eggwanga ly'Abadaki yawagidde Abayisirayiri abagwira abazze mu nsi yaabwe abagenze nga bakola effujjo nga baleekaana slangs eziri genocide oba eziwagira okutta Abawalabu ne bagenda nga balumba batrespassing mu maka g'abantu okusikambulayo flags okusikambulayo biki bye batakkiriziganya nakyo n'okutomera abantu abalala. Omulaba ka video kaakaawo kanka kuteereko simanyi oba banakkiriza eno video kutambula naye ng'oyo baamutomedde eyatomedde yabadde muzayi wuliriza mu background owulize olulimi ki lwe boogera abatomera. Naye ebyo byonna baabibuusizza amaaso n'obumenyi bw'amateeka kubanga it is against international law okuwagira ettemu ery'eggwanga erimu. Ebyo byonna biri justifiable as long as eggwanga lya Israeli byebirikola. Okifuna bulungi. Naye bano abantu olw'okuba nti beerwanyeeko ne bagamba temujja kutumanyira muzze mu nsi yaffe mu trespassing muwanuleyo ffe bye twatimba muzzeeko n'okutuvuma tukutaddewo moment of silence tusabire abafu abafiiridde mu mataba natural disasters mugiyingiridde ne babakubamu. Bagamba nti abasinze okukuba baabadde ba Morocco. Ekyo si kituufu. Abantu baakubye. Abantu bagamba nti Abayisirayiri abawera 3 be bagenze mu ddwaliro. Ofunu be bagendedde ku bisago mu ddwaliro. So mazima gali nti baabasekudde n'omulala yabuuse n'agwa mu mugga okwetaasa. Efuna bulungi. So naye ekyewuunyisa ensi kyekyo nti gavumenti y'eggwanga mu kifo ky'okubanga ekuuma ba citizens baayo n'okuteekawo embeera eri balanced
according to the law. Ogamba nti yes, some of these people trespassed. Yes, abadachi bayinza okubanga abamu baba Morocco baba Dutch, I don't know, the people who were there. Bayinza okubanga yes, bali baba attackinze ne babakolako emisango. Yes, eryo fujjo nalyo bali prosecuting. Ne fujjo lina abayisirayiri lye bakoze ku badachi. Eryo trespassing maka gaabwe, eryo kubatomera, eryo kubanga whatever, because baba koze ebintu bingi ekyajjeko bano okugenda nga bano bageze baba provoking kubano kwe kubalumba. So whatever is against the law should be against the law. Sigamba nti government ya Budachi okubanga ekavalingira abayisirayiri ne mainstream media nekyusa narrative okulaga nti bali balumbye bulumbi bayisirayiri nga tewali kye bakoze. Mainstream media yobwe kugamba nti abadachi ab'omu Amsterdam nti balumbye bulumbi bayisirayiri nga bali ku byabwe nga tewali kye bakoze. They attacked the innocent Jews. Si bwe kiri abayigaya be baatakinze be baatandise olutalo. Be balutandise nga bw'obamanyi nga bulijjo we kiri. It is in their nature okugenda nga batandika entalo ku mirirwana ku ki ne bakomawo nga bakaaba nga bamaze obbasekulirayo ne bayita America ne bayita buli omu kati mainstream media. Naye kyewuunyisa ensi nti gavumenti ya Budachi yavuddeyo nebanga ewagira Israel ebikolwa bye yakoze ne like it sacrificed its citizens. Nga tetunudde te balance nti buli yakoze ekikyamu mukwatu ba mu Israel oba mukimuki bonna bafu bonna bakwate. Kyekyewuunyisa ensi ofuna bulungi. So n'oyo prime minister we Budachi naawe baayi abantu bakulabyeko togenda kufuna mu kisanja kirala. Toyinza kuwaayo bantu bo kusaddaaka bantu bo lwa interests ez'eggwanga eddala. Kitegeeza nti goyagala genda kufuga mu ggwanga liri era gye baba bakutwala. Bano kye babagamba nti bano abayisirayiri si bantu ba mu Middle East. Kyova olaba eno gye baava abazungu babalwanirira nnyo kamala. Gavumenti zaabwe zibalwanirira nnyo kamala.